Government ya Mwami Museveni yeyongedde okusattira. Oluvannyuma lwa government ya America okuvaayo neyongera okubateekako envumbo. Ne bakansolinga visa zaabwe abo abanene abali mu government be bamanyi nti beenyigira direct mu kulinnyirira eddembe ly'abanna Uganda. Oluvannyuma lw'akalulu akaaliwo 2021, emivuyo gyakeetobekamu gyali miyitirivu nnyo. Gavumenti ya America kyeyava evaayo n'egamba okusinziira ku byabadde mu kulonda kwe Uganda, kitegeeza nti Uganda eddembe lyabwe lirinnyirirwa. Tebakkirizibwa kwerondera mukulembeze waabwe, nga beewuunya nti lwaki bategeka akalulu bannayuganda bagende balonde, kyokka ate nga waliwo akyayagala okweremeza ku buyinza. Bannayuganda ne basalawo nti ffe tukugobye tulonze gundi, ate n'ogaana okumulangirira. N'otakoma okwo, n'oteekako okutulugunya bannayuganda ne babanga abazzi omusango. Abaakubwa ne bakubwa, abaasibwa ne basibwa, n'abattibwa ne battibwa. Gavumenti ya America nno yavaayo ne bateekako bbaani ng'egamba nti abakungu mu gavumenti, naddala abaali bakulira ebyokwerinda omuli abakulira amagye, abakulira poliisi n'abanene abamu mu bifo eby'enjawulo, neegamba nti bataddeko bbaani nga tebakkirizibwa kugenda mu ggwanga erya America. Balowooza nti byakoma, bagenze maaso n'okulinnyirira eddembe ly'abantu. Bannayuganda bagenze beeraga obutali bumativu bwabwe mu ggwanga erya America n'ensi ez'enjawulo ez'abazungu, nga beekalakaasa bagamba nti ekiri ewaka kifumba mutuku. Munnayuganda talina bwogerero, naye abazungu musirise busirisi nga mulaba ebikolwa bino bigenda mu maaso. Abazungu kye bavudde bavaayo ne beebuuza nti owaayi, abantu bano bye beekalakaasa tubiraba naye tusirise busirisi, banaakitwala batya? Bavuddeyo neera ne bongerawo amateeka amakakali, era abanene mu gavumenti abalala ab'enjawulo babongeddeko bbaani ey'obutaddamu kulinnya mu ggwanga erya America, era nga visa zaabwe zimaze okusalibwamu. Kati ababadde balowooza nti bannayuganda omulimu gwe bakola mutono, kitegeeza nti omulimu bannayuganda gwe bakola munene nnyo, era abazungu olaba batuuse okwanukula. Kitegeeza nti kati awo nabo bategedde omugaso gwa munnayuganda okwekalakaasa nti tegufudde bwemage. Nti leero December ng'ennaku z'omwezi nnya omwaka 2023, eggwanga lya America livuddeyo ne lifulumya omutendera omulala ogwa sanctions ne restrictions eri abakulembeze mu government ya Uganda, regime ya Mwami Museveni, abaliko n'abamu ku baavaako abateeberezebwa era abanoonyerezebbwako nti beetabye mu kulemesa enkola n'enfuga etambulira ku ssemateeka eya demokrasia n'okola ebikolobero ebinyigiriza eddembe ly'obuntu ne bannayuganda. Mu 40-40 ekiwandiiko ekifulumizibwa Secretary of State Antony Blinken, oyo nno yaba era yakwanaganya n'enkolagana ya gavumenti ya America n'amawanga amalala, era yabakulira Department of State ey'eggwanga lya America, agambye nti oluvannyuma lw'omwaka lw'akaluka 2021 presidential elections, gavumenti ya America yafulumya natti n'obukwakkulizo ku bannayuganda abo abasuubirwa nti beetaba mu bikolwa ebyokuyisa olugaayo mu nkola ya demokrasia. Era ne bagamba gavumenti ya Mwami Museveni regime wene ya Uganda okutereeza ebyafaayo byayo n'enkola yaayo n'enkwata yaayo ey'ebintu. Ennaku z'omwezi nga nnya December, America ng'eyitira mu Secretary of State evuddeyo n'egamba nti olwaleero nangirira I'm announcing the expansion of the visa restriction policy to include the former and current Ugandan officials and others who are believed to be responsible or complicit in undermining the democratic process in Uganda or for policies and actions aimed at repressing members of marginalized population. Kati eggwanga lya America livuddeyo niliongera nati ku bantu n'abakulembeze bonna abalowoozebwa okuba nti beetabye mu kulemesa enfuga eya demokrasia n'enkola oboolyawo
etunulira okusekitibwa mu ddembe ly'obuntu. Kiraga nti amawanga g'abazungu n'amawanga g'ensi yonna gongera okwetegereza ebigenda maaso mu Uganda n'ekigendererwa eky'okwemirala Banne Uganda, oba oliawo okunyigiriza okulaba nti wabaawo okusekitibwa mu demokrasi n'enfuga ey'amateeka n'eddembe ly'obuntu. Tulowooza nti buli ddoboozi erigatta ettaffaali mu lugendo lwa Banne Uganda okweddiza obuyinza obwesalirawo n'obuyinza obwefuga liba ttaffaali eriri mu layini ye nkyukakyuka oba okwenunula okw'eggwanga.